Chichi. Ebintu kiriya. Kukyusiza ebi. Nange. Naye baba nenyiza okufaanana. Kirabika mu kyalo obusana gwali bukwokya nnyo. Kumanyi okulima paka sawa 9. Naye wano otuula butuuzi. Ani yakoze obwalaba? Nakugamba neeteekamu ssente. Na bulungi. Nayira. Kase wayise wa Chutex nange nanteekako. Nze nakoledde mu saaluuni. Nakoleddeko mu saaluuni. Obulaba bwanyumye. Bwanyumye wonnaye. Nayira dda. Bana kuteekamu kala 2. Ntolaba bwanyumye nnyo. Bawa sibaboye n'empisa embi. Nedda. Bayita wa Chutex kunsiiga. Kale nawe nja kutwala bakusiige. Tafaayo. Nja kutwala musajja bakusiige. Naawe. Nagenda nalimba kusiimula nga siyina neyiba amazzi. Neyiba ki? Ono natera okujja wano ne mubeera mwenna. Nibo wange. Bambi nali sitali yali ava mu olukubu lwanga notambulira. Niba kusiimula nga musanga simukuberizi. Musajja watuba kati akasibo. Ate nga biddugala bitya nga birimu n'ebimeremere. Nali mukuba amaaso nasitegedde. Sirika nkunyumiza mba naakamuyira nga mukazi we luno lweru mbinga ki nga lujja ate yavumavuma ze nankubakuba Naka. oluli lumanyiira Kayinza kati okuddako ne kakuba. Kamanyi gye wawe. yankuba omusaayi gula ne gutiiriika. Naka. Lwaki olina empisa embi? Nali ngenda mukubira lwakuba nti noze nali njiridde bbaawa amazzi. Era yampananga saali. Njiridde bbaawa amazzi. Oba ebikazi byaba kale mpulira obusungu. Nayira nti bbaawa amazzi naye nali ngenda mukuvumira. Naye ngenda mukuvumira afuuke wa brown. Kinaka lwaki nabwe tewamuvuma? Nkugambye kanvumavuma ne kaŋŋamba n'olwo lubaaba lwo terulimu manzi. Nange nanteekamu. Yakuvuma n'atuvuma ffenna mu byessaalimu. anti nange era namugamba tewayitaddemu baaba ataliiwo. Byonna yabyogera. Kazaako kantamu. Kayina buli muze mu biguuma. Buli lwabika empisa embi era. Era wawona n'otaŋŋambirawo. Ningirira kakuba. Wawona Nali nina okugamba n'okala. Nawe tulina magezi. Lwaki tewaŋŋamba? Nze era namanya nti ojja kukakuba. Wabuli essaawa zino ne mmala nkakwatako. Era gw'onye n'obiŋŋamba kati. Naye linda okimanyi mbuno neiba saamwetondera. Kati ekyo wakola kibi nnyo muganda wange. Neiba n'otamwetondera. Leka nali ndi mumwetondera nkyayawo naye mukazi wa nti najja. Mukazi oyo? Nanvuma biki simwetondera. Kati omanyi n'akacooba okoze. Nojja gendayo ewuwe ewa neiba wetondere neiba. Nambi wakola kikyano. N'omanyira nasi.
oba munneetondereko neyima gendayo tekingakaddako obugugu wamuyina kati nze bweŋŋendayo mwetondere tekikoma yagendayo mu nnyumba y'emukoko nemwetonde kale bireke njagendayo mu kwetondere tiwali njagendayo baaba olowooza tuleke tugenda okukolayo kalawe kanaaga no kale ojja kumunneetonderako naye njagendayo bwena musanga bweru nga tanamwetonde Ndona ofulumamu badde nfulumamu ogenda ku dduuka oba olina wala ogenda ku dduuka nange njagala nkutumeko njagala nguleyo ka lotion omanyi obuntu buno buntawaanya buno nteekateyo ka lotion ndowooza nkalinga nga kataano ongulireyo ko naye tebakufera mbadde manyi nafulumye n'akasawo wano nga njagala kgenda naye amanyi ne gambula ne ŋŋamba naye kasita gy'olaga ndeetereyo etaye tolwayo kale mukwano abeeyo mugyebaleko wampeyo amazzi ga lukumi balirawe bulijjo nina kyenyagala okugamba nina kyenyagala okukubuuza kasitandabako okubuuza ku bya kyeya nakalabiddeyo sinsooka osirika omanyi naawe kyekuna kyewuuza tayinaa akasajja ako tekisoboka ayina abakazi nga bataano kyakagwa olina wa mukaaga endowooza wala kisoboka nakakavubuka okubeera nawe baaba tebawera akakasajja nakalabirawo zenaku sirikanaka nakugambirawo tekisoboka kisoboka kyonawe olukiri okubeera n'abakazi n'omukazi omu nze nga yaŋŋamba ayina nzenze naye baba byogeranga era mbumbwera tekisoboka naawe oli wa mukaaga kati nkoli ntya oba ngenda embeera ey'ewuwe ebyo ebirowoozo byotandise okufuna ku ki naye anjagala ennyo no omuntu okwagala tekitegeeza nti ogenda obeere owe naye mbwagenda kwagala nnyo akuwa buli kimu kyeweetaaga nno omuntu butuno obubeezaawo omusajja nakukipinga nga akwagala kati tolaba neeyi golowooza biki byamaanyi kibyolaba byenkolera nneeyi nali ngenzeko obweneekirala nitwabanga omukwano gwalina gye ndi mungi nnombuulira kati gwe obuzibu bwolina obulaba mukyalimu embeera y'omukyalo abandijjo kujjamu ddi kyalo kingi nga n'obugoye obumpimbwambala wakatandika kati ngenda nkujjaja by the way kati omanyi kyengenda okukolera wenna waliwo wagira mu gasiripako otambula ogakulula twala tugende abasiwomandike no kitegeere omuntu olina okutambula noteeka mukokawo okitegeera nga ne bwoyise tasobola kuwulira tuba waliwo okitegeera naaka awo ojja kuba okinkoledde
osobola n'okugendako ewe like nga takuyise. Nze nina ssente. Nkugambye nze ngenda tulaba nagambye dda watandise okweruka embeera y'omukyala egenda ekuvaamu olugero osabuka mu bigambo era gugena okyasigadde nnyo ng'okyalina 6. Kati nno ky'olina okukola kiri kimu kukyusa mu njogera. Omusajja omuyita kyeya. Muyite kyeyamaani. Ebyo tebikola ate okuganya kyeyoyogerako maani. Dda omusajja muyite babe. Muyite koti. Muyite honey. Muyite sweetheart. Darling. Okulaba omubuto omubi. Okitegeera? Ng'omusajja naawe tambule nga okitegeera naaka kiri ebyomukyalo tubigwireko. Muyite ntya? Ndaba mpulire. Omuyite babe. Baby. Nakawantama wekyo embadde njogera. Ate ogambye Babe. baby. Wamulema kutale? Baby. No. Babe. Like osendekere sokitegeera. Babe. Babe. Tia. Wow! Olyoka ondabira ekyeya wagenda okwagala. Anchaka. Tolaba nti nkugambye aleka alinayo obuwala. Bonna bukyawe. Gwagenda okuba nga yegwaliko walaayi. Yeah. Nesiige Ate emimwa. n'ekirala. Wanjimula. Bane mulambo mulungi. Kale sewo. Kulikayo gy'ova? Nambudde. Eno ovaawo? Nvaawo ku dduuka babadde balina be bantumyeko. Wamma. Mula. Wanjimula. Onyumye baaba. Tubale kusiima. Naye ng'oli otya? Ndi bulungi. Oli otya? Nange ndi bulungi. Yo gye nva mbadde nva sayidi zeeyo nga nina bye nva nange okwasaganya nga bw'omanyi. Kati ne nkusanga mu kkubo naye nga baaba Mula ye ensonga zino zikoze otya? Bwe ntyo. Wenna obugwe ekyomanyi oli bw'oti. Osiimye. Nnyo. Tubale kusiima. Kati kiki bye bagula? Bagulayo ebintu bya baaba badde alina byantumye. Okay. Atobe? Nono sweetie. Iya. Wababa wuwo? Wange. Wuwo zitagazi. Wange. Aha. Baba nawo kulya sweet naba. Iya baba. Nanti nkyali mwana muto. Tomanya nti abaana bato tulya sweet. Kalye gwe. Oyo omukyala mwekakasa. Mwekakasa ankolako bulungi nnyo. Ekituufu ky'obubiri bwo bunyumye. Nega design akali no baba mangi ekituufu. Kyogamba muganda ngenda mukubaganya olwaleero. Ekyo bw'omanyi ali mu mikono gyonna. Oyogedde. Musse. Tunalamula. Ego nawe mula biki by'okola. Tolbiddamu ebyo. Gwe tolaba nti onkyusa omu. Nze mbadde nnoonya situka. Situka. Oyinza okubeeka twenga sigira yasinyaasi. Come in. Bannange liiri. Nasanyusa okulaba.
Kale mukwano, how are you? I'm fine. Bannange Lili ng'obuliridde mukwano. Yo n'amaanyi. Naye mbadde nga nkumiisinga mwana ggwe. Bannange mwana ggwe bwe nnoonyirira ogezze. Nengamba bane mwana ggwe oba nfuna ddi obudde. Mbaayo mpola Naye ng'olyo kyanga ogezzegezza. Kiki? Ebintu kirya. Kukyusizeemu? Bannange. Kigeze olulenzi lwakyuka kati. Yakyuka yafuna n'omulimu. Yafuna omulimu. Baatandika okukola. Ewaayi kituufu kuba olusajja lwolwagala ne weziba mmeka ozituteekamu. N'obeera n'oluntulo. Lwagala olwo lwolaba olwo. Lukulabiridde bambi. Olunfaako buli lwalabika yalaba eyo nga kansaana nkasaana mukazi we ng'akaleetera. Aleeta. Bannange Muula. Muula obadde otya naawe mpola mpola. Akusunye? Ansunye munnange alina engeri gyankwatamu oba kiki ekimu kuba simutegeera. Nedda, just badde enjira mbiri. Muula mpola mpola. Muula. Oyo mmanyi? Ono mumanyi mukwano gwange Lilian ate obwedda gw'onfunda mbize nga sikubuula. Ono mukwano gwange Lilian tuvudde wala nno. Kuva buto nga tuli ba mukwano gw'olaba oyo. Mwagala nnyo era mwesiga. Gw'olaba oyo. Mugambe? Munnange mwesiga nnyo nze gw'olaba oyo oba naye mwagala. Yaza Lilian ssebo. Twafukamu n'abaluganda. Kale ssebo, nange okusanga ssebo. Kakati Lili, ono mulamu wange. Muganda wa bba wange. Nange aba mulamu wange. Naawe alina okuba mulamu kubanga oli tetwafuka baluganda. Okitegeera? Nso okulaba ssebo. Muula. Ono muganda wa bba wange Tony. Yamuttako oba? Ono mutowe, bannange Muula kiki naawe? Naye omanyi Muula? Sooka otulekemu. Situkaata naggwangu. Situka awedde. Sooka otulekemukko. Sooka oleke tunyumyemukko. Esimu yange. Esimu yange. Sooka ogenda. Oba ogenda bweru agenda. Sooka tunyumyemu ku mboozi zaffe. Kati. Kale Muula. Kasituke ne wanze. Kale mulamu wange oyo. Alina eddalu naye yansobera. Akwagala bambi anja. Munnange anfaako bambi. Ng'olaba oyo. Naye banenze wampangula. Wannoonyerira. Are you sure? Wannoogezze. Munnange daddi wange andabirira. Wali obaddeko ddi omutono. Onyirira. Nze lumu ngenda ne ŋŋamba ogenda n'ojjanga omwami wange bw'ali ne ŋŋamba. Oza ne mala nfuna amaka nga gano ndowooza oba ndabika ntya. Eno nno kankubulire mulaba mayumba. Mulaba mayumba naye ebibeeramu temubimanyi. Teweegombanga ebintu by'otasobola okwange. Okitegeera? Tegeera. Mwana gwe gyendi. Sokunyumise. Omwami wange. Bannange kati yakyuka. Mwana Mwana gwe yatereera. Omu bw'ati daddi wange. Mwana gwe byonna abimalanga kati. Byonna kati anteekamu mmulu bulungi nnyo. Bannange ye ng'ate ndaba. Sooka situka ndabe bannange. Kyuka. Bannange gwe mwana gwe nga tugezza. Naye tutegeke zi baby shower kati. Byonna oleese tuula bannange tuula. Tebikyazitandiiko soma. Naye Mukama nga mulungi. Munnange gwakwanukudde. Nawajja kwanukula. Nange tomanyi ajja kunyanukula. Naye era nnyina okusanyukirako nga mukwano gwange. Kitegeera. Omubwati.
okakasa nange tunabikidde obubi ate gwe wali onabikiddeko ddi obubi buli kaseera ogamba kina kyakulya tokyuka kuba nange buli kaseera obeeranga kyakulya tosufeedinga yonowaayo ate byebyo binyumira buli kaseera amange galankuwaana buli kaseera amange galangizeomu ekintu ekika ekyokuwaana omisinga oli awo bannange anziza nnyo mumbejja nzijukira buli bitwakola ebiriwa luli naawe bijjukidde njagala tubidde oviasi naawe era okimanyi ekyo okimanyi naawe nti buli lwenzijja ngenamusa etuuka ku nnyumba naye kulwange osobola tusonyiwaze enzeminaaka nsonyiwa anti yanbuulidde byonna ebyaliwo akyali kubiri beyanjira amazzi yesi kale ekyo nakivaako dda yesi kale wali naye njagala kubuzaabuza olikuba okyala yaliwo kiri ogamba kikasiko yaliwo okyala katawo nga nina okubiga tukinga ekitegeera okupretendinga nti kinene nnyo